Okuva bana Uganda rebata niko kuwa kalunge na kuzomwezi 14 omwezi oguwedde binji ebitabadde bya bulijjo okulondebwa kwa bameya mbitundu ebyentebe kwagwera mu kwekalakasa n'amasasi era ng'abantu bangi baalugulamu obulamu ne bakkirira ezira kumwa obuzibu abatuuze babuteeka kwakulira ebyokulonda mu district ye Wakiso Tolbert Musingozi gwe bagamba nti bangi beyalangirira nga tebaawangula leero tubitaddemu engatto okuwayamu ne Kasibante Kibabirire ng'ono yaliko meeya wa Masaka Municipality ng'era munna DP Kakongoliro wabula ng'awangaalira wali mu kitundu eky'Entebbe ng'alutuviridde ku ntono mu mboozi yaffe naye agamba nti alabye Tolbert Musinguze ebbanga gwanvu okuva ng'akyali returning officer mu district ye Masaka n'ebyakola ye ng'omuntu tebimwewuunyisa. Mwami Tolbert si kipya nnyo mu mbeera ye kubanga namayanja Florence Mukasa yesemba mu Bukoto East nga MP wa Bukoto East Masaka district nga tenda bakufuuka municipality era mwami Tolbert yalwana nnyo okulaba nga namayanja tawangula songa yali amaze okuwangula kyokka namayanja yali mugezi by then ekibiina kya Democratic Party kyali so vibrant in Masaka ne tuteekateeka okuleeta fuso za members bbiri ku returning officer e Masaka bwe yalaba nga tukaye nnyo omwami Tolbert yawalirizibwa okulangirira ekyali kivuddemu. Kasibante ayongedde n'atutegeeza nti Tolbert Musinguzi alinga kiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Ja kutunula Tolbert Musinguzi ng'akyusa ebyokulonda tayagala kulangirira bantu babawangudde balabe nti ye bwe buzibu nedda obuzibu tebuli ku ye obuzibu buli ku order mu Uganda ekigambo order from above kiyafuuka baana baliwo tekyali muntu akola kintu ku lulwe akolera ku order from above. Ono era alina obubaka bwawadde Tolbert Musinguzi ku ye kyayisa omuze ng'agamba nti guzze gukula. Nkubira munnange omulanga mwami Tolbert Musinguzi nti ebintu by'okola ebyokulangirira batawangudde munnange si bipya byaliwo mu kinaana naye gye byaggwera abantu basirika ne balinda obuyinza ne bukugwako bwe bukugwako oyinza okulaba obuyinza bumala okugwako oyinza okulaba enswanga egoba ennyonyi. Ono asabye bannabyabufuzi naddala abo abayingidde paalamenti nti kino ekiba kyakukoma abakiise mu paalamenti balina eddimu eddene ery'okukyusa ssemateeka kwani akkirizibwa okulonda abakakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga nkyasaba bannanga bakyali mu byobufuzi banyigirize paalament ekyusa amateeka tuyinza kugamba nti returning officer owa disitulikiti amulonda aba kakiiko k'eletto commission akakiiko akakalonda ye pulezidenti nga ye akakiiko k'eletto commission tekakubwako kakalulu omuntu pulezidenti ayimira n'agamba nonze bya mukama omulamuzi Simon gwe njagala era omuntu wamulonda nawe ne bw'obeera gwe bolonda omuntu oyinza kulonda muntu anaakola kyokyo kyotayagala tekisoboka. It is a human kya buntu tiki etteeka liriba likyuka bagambe nti eto commission ekuba kukalulu nga bolabe ye Kenya. Ku nsonga y'ebyokwerinda mu ggwanga Kasibante agamba nti drone zino ezijja zikima abantu ensangi zino si kipya gyali kubanga mu 1980 emmotoka ezaakozesebwanga ebiseera ebyo zi Range Rover zawambanga abantu misana ttuku. Abantu bali mu makomera kyewuunyisa okuba nti embeera ya pulezidenti waffe gyeyalwanyisa pulezidenti Museveni eya panda gaali ate giddemu giyambi nnyo. Panda gaali yaliwo emmotoka ze zaabanga zi Range Rover bazitanga twazitanga bakuntumye zezalunanga abantu kale zaakyuse bazita drone. Drone z'ennaku zino twali tuziyina mu 8 zebakuntumye mu 7-8 zaaliwo nti waliwo omuvubuka eyattibwa ow'ebikonde mwerabidde Ssenyange pulezidenti yagamba nti abantu bange abo byokwerinda be baamusse naye tewali nakyavaayo siwulako pulezidenti ng'agamba nti bwe baamusse nabakoze kino naye owo omuntu w'ebyokwerinda bw'aba ng'akozesa drone najjalo n'abantu 7-8 ez'ekiro olwo gavumenti eba ekyalina kontrol mu bantu. Essimu za returning officer Tolbert Musinguzi owa disitulikiti ye Wakiso tugezezzaako okuzikuba ezimanyiddwa wabula tusobodde kumukwasa. Nze Abel Kitako w'ensonga
kwa Channel 44 regulo.